kasobo jeni umutuze webu wenge mujinja wade waka uke ilanga linaba na munana yaliba ya famu waka kwa bili kumi na munana na amuleka mkazigo na abana elange chisela chatuka landirodi na mugoba embe latiba ide nangu tuwa hata utaida na abana tuwa hata wakayumba kukoli kubona tuwa kazimba bene tuwa afune kifubu kechindi chinua kuenda echa atuyamba kubachue mitu walumuka gango mwana hundi akola wale kubwa usigalu zimba kayumba keibati yelindi litona wagati ibati litona ngasi tukanze na hata akanani akatasa na kemerera abana bange balobe kola kino abasindi kwa wansi mudeka nze nasigalanga ngemere irenti embera jali musinyangu anti akayumba kakute mumbina bina era afuna obweralikirivu okulisa abana naye okwelisa obulungi kanze ntya nokujja mu bakyala banange engo yenkutufu engaito nkutufu enviri tikola nviri ngaba kuchala ebakola ki suba nyonyola nti omwaka oguwedde yawira konti mu kitundu kyabwe kino mulimu olukungaana olw'enjiri era asalawo okulweta bamu ayongera konti mu crusade eno yatukira abatesitesi n'abalombojera ennaku gyayitamu kyala bansabira ku crusade eri nali omulwaire enganja nti tisobola omugongo eno yona ina tisobola kutambula bamala okunsabira n'atuuyana n'atandika okukinira Yesu n'aba mulungi bano basalawo okumukyalira era ne basalawo okumuzimbira ennyumba nga bakulembeddwamu Ivan Okero okuva mu The Ayam Ministries for Etany ekitongole ekyatandikibwawo Ngobi Charles ne Izir Ngobi bakwasizza kasuubo ennyumba ye gye bamuzimbidde nga yabisenge bisatu ajja kukakasa Katonda watayimu bano tebakomyoko bamuwadde n'ebintu ebyeyambisibwe waka Ivan Okero aliko byalambuludde ku nteekateeka eno Katonda n'amuyamba n'atuyitiramu embeera gye yali ayitamu bannaffe bali ttiimu yaffe ne basalawo nti tumuzimbire ennyumba embeera mugiraba Katonda abadde mwesigwa era tuli basanyufu nti agiyingira lunaku lwaleero mukama tumuwere ekitiibwa ku ekyo tuwongera okukoola abantu bonna bantu ba Katonda nti bannaye mujje mulokoke Katonda mulungi bino ebintu byonna tubisanga mu Katonda Ivan Lubega yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.